sako do batu midako mwena mwemtia atuvude yo tubadde ku church ha nango mwana salo la zamani wiki ifajja kuba isizalo ku ifara ni karono mulabe ko kuchibadde ku church je tubadde omwana muwala Sarah nasanga ngafumbirwa mwana mulezi Belton Chibuka omukolo guno gubadde gwa amaanyi wali ku church tuwane kisteti omukolo gweta bituwako na wagereka wa Buganda Sylvia na Jinda obeda ndi mu church ngandaba na wagereka nenga amaso tegana bawulo maye amaso kange sima namunyo nga bwenda banenega ono sina abagereka ono kweli wabweru mchitanga labeka kasizani na wagereka ali present kumfo au kubaita amaanyi sisobola kunyo na mchitichi mwajide simanyi nego chikubanyo omukolo gwa Sarah na Sanga gweta bituwako na wagereka wa Buganda omaji kitegezo kusula na abagereka najja mu chachi my god abaddewo okuwitnessinga mwana muwala Sarah nga afumbirwa mwana mulenzi Chibuka Belton enyama lebadde kawa gauni ebadde eri yalagirwa omukolo gubadde mu senti babadde muuze baita Benz tuba tuogera ku German cars okitegedde omukolo gubadde smart gubadde so nice gubadde kebi wale birungi my god nasanga family eri mbalabe nga bali mu omusayi omunyankole obo mnyarwanda ngulabi ogo msewo mushesho gubadde ne mfuna mne kumome ninyogerako ne mama wa Sarah tunyumiza amukao katono men chiwade so nice no mwalabu wa fekari di Almeida na yeke nyini abaddeo men nijiba so big and nice I watch together kind of wish to which ilichi wade chamanyi nyonyo obukolo gubadde mulungi nyo kwa Sarah saka tuogere binji wikini fukaba isize mungo kubifana ni mubilabeko bakamera bani mafubagenze ino anyway awomukolo bwe kutoka kubadde tukukute ku church moment sasa kibadde nunji nyo familia sare bade bade basanyufu nyo mukolo kubadde kwa chitibwa bambi it has been a very nice occasion familia yori mujokuru wa Meira ne banne bonna abalabu laba bade wa mwana ne bajane babugirizo mukolo na jinda yekai ay na jinda Buganda wa saro tukwe jibaita KO yo abade so smart abade beautiful abade like kulungi omwami abade handsome man buli kimu kibade kirungi ku mbaga ya Sarah sagamba buli kimu kibade so nice nze wasemanu mubere nyogwa nga mtugoberera.